Miki akola mu video bwe ye mu nakatemba abantu bamugoberera lwecho kati buli ayagala okumanyika ayagala avume muki no li Miki kati wala byene mu video je bamikwatide bavubuka bonna bali mu room emu bwe buliri bye biki bwe bali abo bavuma abantu ku internet kuno Rumwe mumwe musulamwe muje kinabiro kyekikemwe na mulyomo bali mutabasa na kujibera mu namasati bege ya mbudeli nebo oli muntu avuma muntu asula mu apartment obuddo obwokola nebisere byokola muko muko atako mande kumacha nga bali mukunywa walaji atenze kankubulire banyinaze kibi nnyo okuterawo omusajja omukono Je tutambulira yonna temumanyiyo nze ne bwe nkulimba nti nkwagala atya abasajja balabe kiku kiruma n'omugenyi basajja bakwana abakazi bano abaamaanyi olw'ebigendererwa eby'enjawulo ayinza okuba ayagala kumanyika ayinza okuba ayagala kulumya bayaayi njagala kubeerako na serebu so bw'owuliranga amawulire agavaayo sooka onoonyereze Twali twabye kuba judisi babiri n'agamba Katonda akuneetedde olaba omusajja akyawa judisi babiri owa Katonda kati gwe w'omunaanansi nze nkubuulira aliko Katonda ndi Katonda yali mwene ensonga ng'oddawo ekyangira ku bantu tireyimbi Gulaba mwana owo wenyene to mwanga wa kitao gwa mulina. To mwanga ye. Bindeba ya. To mwanga mujja wo. Ano le tubere ni realisti. Yesa. Ochige. Yesa. Gulaba uwo mulina gwazala musajja. Ochige to mwanga mujja wo. Mm. Gurwa kinalo sinzira jo sinzide. Oyita abana bo bakaza abalala babaletere gwe. Ale yipi ya kisusiza mu ge mazima. Wagala nyo switi na mata Yuma bei, ey Guno mwaka, ebikute vite Guno mwaka, nevi tala vite Miamia nevi Yo, nziva mtasuruba da school headmaster Mickey Wang, straight out of Bahrain Yo, mwana mbakaka, sena kuzumezi nga kumi na munana Nyenda kuba mkumi ewe Uganda Tugenda kuwa tubasana kawe busika Ku club 791 Tuba kubo muziki paka la suruba da school representing to the fullest Fire dede. Chikino! Oliku mkutu kwa Uganda yogele naje sinzi no kumate ngo tuwe vanyo wali jendara. Kuweza subscribe ingo kushari ingo commenting. Asa kuna kuweza mkutu kwa Uganda yogele. Tuga mati na mbuli mbela. Yoko la lai suga tira kusakubu mbuli na songa. Sa kuna kuwe mboze sali za avulije. Wanda watu watu la vila mbuma wanga gaba warabu mwe vanyo wali jendara. Mwena wayula wapi inga bala jaraga. Tiwa luo bamita flower gildi. Chantel banayi banji babera obambi nga bagezako kubate atuyisayisa mu kompolampola mwe bali nimwe bali ddala bemmanyi besimanyi basuka nga banvuma baddamu ebinywa banjo kyabo bona bali ku side yo ni bamanyi badda ku side ate munayi ndi ku ntalo za abantu siri ku ntalo za abantu najja kola byange anyway so tuna biva organic natural product bagezako kubate abakutegeza nti nakuzigula mubiri gwa tanzi basikali ulcers pressure agende so kwatenga bakujanjaba endwadde zonna ezigwa mukowe eryo nga bakozesa ebibale ebyaffe ya butonde ovakedo mikola bya miyembe nanasi bwe bityo mungeri ya mobe endala noso kwatenga hotel ya ndala bulungi nyo access building rubanga road we basangibwa genda yo ebisigadde ja kwatenga ombulira amumbera emu obendala tuina bana pa serenam investment limited bano babo bakuyambako kubatenga bakukolera paper work wa visa ya America Canada blabla ne walala abantu kiride ne tujja ku ne bajja ne anga anti bayina che basolo kuyambako na ye echo nchikugamba ngagwe ngo tudde wo tudde obera ngo li interested osolo kuwa ku number zo bano whatsapp ng number liwa ya UK yo obeya Uganda wano walu ajati Priscilla ajirina
So eya America eya UK bamita King Lion ya Jirina osoro bakubira we bakunyonyola notegera bibagamanga bikwatagana ngolaba ngolaba bifollowize nga wochiulira ati dalaba bakumatiza oli wadembo sala okubanga okusalawo kukuliku kuliku gwe okwenkomeredde siri okusalirawo mu ngeri emobendera cause nawo benyinyi ne bampa de business nga bangamba bamanya abayaye banji mungeri ya mwabe ndara so nemba saburu kusalewa gawe mbanga nkola mention yenu ni mpo mkisa mtegeza wa ntuntu kusala woku wawu kubereri bo okwe komerede so sinze kubasalira wo so enambe ili wansi wa screen yao osolo juku wako wano WhatsApp inga neba kunyonyole bisinga wo mungeri ya mwabe ndara now Kristo na yugaraji boba kukolera kupa kupipetanjala mungeri ya mwabe ndara basangi waliri ku njovu kuchizime cha opposite kenjo supermarket ya webali genda wa soko kwata kupepeta enjala enansa na kumastowa webali genda wa mpola mpola kutegeze Amerika komo ye wakulomba duwa ebizibu ebyenja ulo wali kusoko katenga kutereza mungeri ya mwabe ndara Kalvin Kayanja ayagala kubera ngo genda mu mawanga agaba warabu gendo kuchapa mungeri ya mwabe ndara na mawarabu specifically mkuru wali so kwatenga kutasa noje mutundo wa nokofisi ye nokuba kunambe liwa so screen yawe lisigadde bijja kwatewa itambya dala bunje koze aganti mkuru ya mala na jamwa kasatika waswa nakuwe bondi ajimpa na yema abo tubera opola mpola kitufu sebo tulina ensonga je tubadde tugoberera ke nakuzino abamba mu walking ne zeze sura mokinga rachi mba mu mokinga sizo mola rachi mba mu mokinga mu yagwa mu mufere mu muyaye waliwo mu wala mukazi yafubutuka yao bamita Sofia nero yamukola ko story nga agamba mbu yali ku namula ba ku defina chano nga agamba ati mchala wa yali yazala mu binde baba wa rap wa bwana choka tutukidolo wa lero era nero mwenyini yanga enti waliwo abalaba bana basatu nona abawa kuno mchale ya birthday abajanga bona bagamba bagala kola DNA chokano oli naye asigala acheka lakasa kati ensi ya mvudde ko yeri kuye kuba imufira kwa bufizi and problem eri wano nange mwenyini nabadde ndi kusaidia RP nabadde normal nandi nabayonga mu advising abo advising naye yakoze ekintu ekibenyo baro toyinza kugamba bantu nti bwaba yayi no mwana wa bindeba ajene DNA ngwenga abantu basabangani ngata chala chala nabo mukuru muchala nga senga wabwe abana baba ba mujawe gulaba mwana owo wenyene to mwanga wa kitao gwa mulina to mwanga bindeba yawo to mwanga mujawo ano na tumereni yalisti esa osigye gulaba uwo mulina gwazala musajja osigye to mwanga mujawo gulwachi nalo sinzira jo sinzide uyita abana bo bakaza abalala babalete regwe leyi pia kisusiza mukwe ge mazima osigye aweva machi ndi muri baserebu osobola okwogera byoyagala ne mama toyinza kuyimirira eri gwe notabalirira na banno nze maliridde najja kufumba ayino mwana wa bindeba gwe mulete ne DNA enze ndi redo kumukuza gwe nga musengawe gwe nga jajawe gwe ngani ngo mchalo mufumbi gwe nga mchalo mufumbi okuza na babalala yes, owali mudya lya mulalo bobera naye ositegera so ebisene bisinga nga tetunali yakitinga eri muntu yenna ate tuleme kwera banyo nti fa basose mu kino mwenye naze sigwa sose sigwa sose fe twali tulabya banene mirembe ngalo twali twabye kuba judis babiye na agamba katonda kunetede ola olabo musajja acha wa judis babiye wa katonda kati go munana ze kumulira aliko katonda ndi katonda ya alimu ene nsonga ngonda wochangira ku bantu tire yipi kuba njundi sibabije bino bina babimo gamba tusi ya sose I know wano shira gashumba bamugamba bino bye nyine ebitambula atusi ya sose bayimbi bameka wano we bagambye bano bameka be babigambye wano ne baganti omuntu oyo muyaye omuntu oyo muyaye omuntu oyo so banyinaze muulirize nnyo kubanga ensobize mukola si mwaba sose ate mwandira bidde nnyo ku nsobye zikoleddwa abantu bemuli mukowe lyerimu oba abasinga amaanyi
Ne ensi ekugamba ko bambala bubambazo yongedde konze. I can't knock even the children is can't make me knock. Otsegera tuina problem nti abantu bano tebayiga bo balowooza nti nze olwafuna olwamanyibwa mu bantu n'ensinza buli kimu. Abantu kikumi tebayinza kugamba kintu nga si kituufu. Wabaawo ensonga lwaki beeso basonga ku kintu. Sigamba nti bati bakwagaliza. Ate nze kankubuulire bannyinaze. Kibi nnyo okuteerawo omusajja omukono. Gye tutambulira yonna temumanyiiyo. Nze ne bwe nkulimba nti nkwagala ntya. Abasajja balabe kiku kiruma n'omugenyi. N'abakazi. Mpiso teyeesigamwa omuntu tomuteerangayo mukono. N'abakazi. Wano banene bameka be tumanyi. Nga yereka mukazi we wali n'ayagalawo sigaala. Tusigira. Wano twalaba MP mulamba. Era sitole mu abaazi kuba. Peter Sematimba. Process by process. Teyazala kwawo sigaala. Olozaga makate gali mukazi. Ostigira. So. Gwe owakanira otya binde bindeba ngula Peter Sematimba asokuzaala mwawo sigaalo kati bindeba uyani wano mugwanga gwosobola okuwakanira to that extent mwabuli ayina ne DNA ewaliwo omwana gwe baze olumuzaala ne DNA report egwawali so tokudalira bakyala banno ke kaseera omukyalo ono ke yandibaddemu n'atuuza omwami nti waba waliwo complaints. Ekintu kino bw'okikola ku bakyala bannange nange osobola okukinkolako. Ate nsi esobola okubanga ekulabula mwannyinaze nga gw'oli mubi olowooza nnyo nti olumya buli omu naye ng'ensi eri mu kulabula. Nebeera downfall yo. Osegera nebeera downfall yo n'ogwa ekigo kiri nga n'ensolo tesobola kusimayo. Kubanga oli mukazi n'omusajja ono bazaasobya nabo baki? Bakazi tekuli musajja munne. Bakazi olimu aba complaining anti banzaalamu. Nina baana eyiyezaala omwana. Naawe banaamukuzaalamu omusajja ono nga characteristic ye yakuzaalamu bakazi butalabirira baana. N'owuwo tajja kumulabirira. Yoyo ke kazeeke w'empisa embi yatambula nazo. Naye omuvubuka oyo mwali mu Uganda. Ate nnyinza okumanya. Okitegeera? Basajja bakwana abakazi bano ab'amaanyi olw'ebigendererwa eby'enjawulo. Ayinza okuba ayagala kumanyika, ayinza okuba ayagala kulumya bayaaye, njagala kubeerako na sereemu. So bw'owuliranga amawulire agavaayo, sooka onoonyereze. Ate ekyokubiri ennono yaffe n'enkola yaffe ey'okunoonyereza ku be tugenda okubeera nabo mu basuuka yakomawa. Abantu bano aba TV baaka nnyo. Olw'okuba buli musajja yenna akutya ng'olowooza akukwanye olwo yerevoyo. Abasajja bano balina engeri gye beetega ku bawala bano n'amuteeka mu bulamu ng'alowooza nti oba yasinga. Nze nno omusajja omu gwe mmanyi naye nga yakwana omuntu ow'amaanyi wano mu ggwanga. Bw'apangisa emmotoka bw'akola biki bw'akola biki naye nga ne byakola byonna si bibye wabula alimbalimba oli asoka amala omujja mu kyakola ki kyayagala. So ensi bw'eba evuddeyo okugamba ku nsonga yenna omukyala ng'ow'amagezi wandibadde very down to earth. Nanti akikozeeko ebbanga. N'ogamba nti bannange jangu naawe mwami wange jangu ensonga eno bw'etasolovingibwa tugende ku DNA lwaki weegaana? Osegera omusajja gw'olabye omukulu omuteerawo otya omukono. Yes, awenga maji nti omuwala oyo omukyalo ono mumubuulinga nti mubi. Naye gw'omanyi bwe yali afaanana mu myaka 13 emabega. Nero yangamba mbe yalwala muka pressure. Andi nabayo omanyi omukyalo oyo bwe yali afaanana. Kati bagamba mubi. Andi nabayo public bwete bwe mugegati toyinza kombe yalingo lwaki avaayo kati. Lwaki avaayo kati n'otunuulira n'abakomentinga nga yalemererwa n'okukuza obukuza olubuto. Emyaka 13 ogimanyi ng'obeera n'omwana kitaawe gw'atakkiriza. Mukazi asobola okumulabirira kuba sifa bamulabirira naye ekyokuba nti omwana wo talina kika ogenda kumuleka wa mu nsi eno. Okitegeera? So ekikulu kyonna nze ndaba eky'omukyalo ono yandikkakkanye n'awuliriza abantu kye bagamba. N'aleeta omusajja ng'omuntu omwerufu. Ndisinza kusula na muntu mbuliringeze kulojja. Manyi ntya ndinange tobinkole. Omusajja mpisa teyeesigamwa. Omusajja kikuu kiruma n'omugenyi tiveeko. Ate omukazi abeera ki? Aba ki omukazi? Ye omukazi era abakazi bajja kugamba kye baba naye nze musajja mbamanyimu ekisipiriyensi. Nti nteerawo omusajja omukono. Nze wano kubenda by'ab'amaanyi nga baagala kubaawo sigalo ne babazaala namu abaana wano ninga asula n'omukazi mu nju.
Katoi nza kungabi ndeba gula, bie bukuru, mwlete na DNA reportisi. Na habana, gomanyi miyake jengatana kula bajiri. Mwamu mwokinze nyo mtukazi watu, na habiranga alispressed. Ah, talina kuwa stress. Mwini mwaba antu wabalo oza, anti bobu lichimucho nabe bajiri kuchisinga. Jibu ya kuata kazi ndaro. Alo oza, nabi hata manyaso volo kubiyogira. Aweva machi kati yako ze mbulanda, bulio muye naya badari kuhiye. Nebo ya sabi DNA enga senga wabana, ensawe ya mufiri ndeko. Neba yika. Iye, tu inza kukwata bakazi vano, bagama ndi msaja tala bijaba, ndi bulio maje na DNA reporti. Bagami mbunaba laba jana boba singa. Chengere. So, mumbere yu boya gala kuruana antaro za msaja. Gwa msaja wa mufuno ya gala na kugonjola biafe, bia itabje. Chengere. Nye msaja yako la interview, bia yugira. Ya msaja inza mwola bako. Hmm. Bwa gara chika mochimute tu mwasa fene microphone tu peidamu. Aizo kuba maiba baga atasala gwakwera abantu uliza gwakaliza aizo kubanga msajja watu kaba mu settinga ku settings mu chaya abantu musajja yagala kubera slebu naye singa tayogera ngo wa gundi wa krusum anti katira baye wa krusum yaji yakanga mwe mwezi tebwa yana kuwera lenga ayogera anti katira baye no simula ba konga kwa inta anti katira baye fetwa gala DNA atengo ayogera tegeza bwa vaya bayi no kujikola singa kamugwa atango mwana uwe ya tu mwana wabasi uro wa chito kula DNA. Chofula walu kakaze kwenye ya gali ya yeta gana. Haa. Bulibwana na mama wei laga nchungwai. Kati nze mpasete kemu no mtu. Mtu kule tutia oli wagundi, oli wagundi, oli wagundi. Alia na avila na babane kumi na avili plus. Haa, kumi na avili. Bulibwana na mama. Iya, mama tutisanja motufu. Na hechi tufu ino kufuno mkazi na kumanya vizibu vyo. Tulabye banja bakaddi wangaina abana banja nega tewali abera waka. Eh kisoboka. Stegere. So musajja ina abera na maka. Ye mazima. Vurugu yena no mukola nengo chimainti munna. Byonna we mbabiganye ne nawe nzira. Mugera mulebe so mulimo omuwala. Kubajja tuke sera ati kuwera ne ku TV nga buli wagenda yaga mabanna ensige. Eh mukabi ndeba. Eh. Ekikulu kya kukakana ouliriza abantu kuyayana kwabo. Kuna mchala muna, nza nina problemu ya muje ndavye mbachala. Bere tinga nyo dauna, ate chitali kubasaji. Abasaji na abasaji atuba nensonga, netu yiya nyo tuzisolvinga, zitutia vulio mwazi vemu. Nga musanyufu. Mshitege, ntibasa. Walo sawa jejomu, bakula kumuli live kugala kisoko. No mlaba nga alisa mwao, stressed. Najia kumpeo na yungo mlaba vilozo bili wala. Ensi mfuki densi. So, echo andika dawa problem mwaba chala jebakora. Ne judi sivabide ya jikora. Oyagala nyo kwere singa guo kurumi haba yae. Kula ganti osoboro kuanguli la nemo echo chiba itanti chibi. Na ye chibi, deche kweka nekwe jiba miaka lukumi. Chida, this chidi ya mbana vu. Omulenzi ba mukugana abazadde ne bagamba mulenze muve nakulimba limba nakuzala mwaba. Niugenda okula abaana bonna tebakutegedde. Nenga bazadde bagamba mulenzi kiyebwa abasobola ku pretending ebanga lyonna lyabeera nawe. Ekibite kyekweka kisobola okubulukuka. Okitege? Yeah. So omukyalo oyo nga tannagenda mu state nga judisi babiri gye twamulabiramu. Akole ekisinga abeere mukaka. Muli alina complain amuyite. Kati yakoze. Amuyita mu meeting so musajja. Ndichukufu. Kati yadi wadda bayita ati ila kwesezo mkutu gwa ino bayitira. Alaba yo. Bajje mu bwo. Ati laba yo, wote gerera ndi omusajja na yani namu amagezi. Omusajja inja inamu amagezi. Kwe kugonjola complain ze ndi omukazi olibo abagamba. Inti ayino mwana wo. Lwaki tomuyita? Fetu bolaba nga wana mulabirira na abataba kuwatako. Lwaki toyita agamba anti mwana wo. Ekitegedde, lwaki omwana wo yafuuka kizibu gy'oli. So, abayite, amugambi aha, amugambi tibawa angebinde. Chitufu chenjini kwa utahando linga komple inye. Soko solo vinge chizibwe chono ya vude yo muhite. Mubiterezeza. Mwana uosi uo. Umusajia yako le status report. Chitufu mwana wange na hee chitu chitereze ya tegenda kunda mkule. Ye musajia ni mwama gezi. Ni musajia siku tuure yo gumuru wani rantaro. Akuru wanya na balala. Okay, Calvin.
abana bo abatiktok bo sibo ogamba bulijjo bulijjo nalabye ko ku manyi nze ngoberera tiktok sinja sometimes ya nina abantu ambetani ko ngoberera kabamu omulenze yo miki namulaba ko mulundi gumu we twali ne prince oma mbisera bya yali birthday ya birthday ya gundi ya prince oma Netugende kama oche wa guru omulenzo yonga yakoze birthday. Wenategeera nti aina muko kasente kubanga iya jitegeka. Ate prisoma manya ina muko kasente kolo lunako. Bam bwalwana naye. Mpulira konga ayogera ne gundi ne mukunja atasira we namukola ko story. Ngabalaga bali bwe bati. Naye ngabalaga nti ono bam ayizo kubaira yo ye bamu investinga yanga kati goli wa kulwana ntalu paka kutukugira so mbadde dabanga bwetu wenzi jam meeting abana ababili bamwemba ulirako netegera chiche bali zemo kuba ulirako nga miki akutono mwa mtwala ku police mbona avuma oli mubamu avuma miki so tulina problem ku TikTok eresa abantu nebafuna following nenga lwa kuvuma abantu sikiririza mu kya kusiba muntu mu mfune bulungi ninawe njagala obere mu bigere bino omuntu encha nakera nakugamba nti walya mamawo nayogere ebintu bye bitasana kuyisika mukamwa natekamu n'abantu abetuulidde eri abali mu byabwe tumere Kampala wano nga tuli mu ntalo zaffe Yomlensia gama ndonya siambu. Aha, ochiwulira bulungi. So abana bano yoro kuba yagala kuyisa awe bibi. Ayagala yogere buli kimu kyonna ne byataina ko muto na maguru nga akosezaamu abantu abalala. Siwagira kya kusiba muntu. Naye nina wenzikiririza amateeka gakole. Simanyi ku ground ziki kwotandikira okuvuma mama w'omuntu. Simanyi ku ground ziki woyingiriza omuntu atakuvumye ataina kya kukoze mu nsonga zange naawe oluusi zibadde za bya business oba zaakyo oba za layiki oba nkujereze mu ngeri yonna n'otandika okuyingiza maama wange oba famire yange mu bintu byo n'okunti ekyemulako by'otalinaako mutwe n'amaguru osegere so abantu bano babuliddwa nnyo content ne batandika okukosa emitima gy'abantu Mwe TikTok oyinza okuba mwagimanyira era nga mumaine story zino bwe zijja zitambula. Ne just imagine nga maama wo amugidde yakatambi kamukokka. Ne bakasalamu kokka nga waliwo agamba nti maama woyo n'oyo yamwebakako ne bakamutwalira. Gwe weteke mbigere ebyo. So gwe oyagala nkoleki. So abantu bano balina okumanya nti eggwanga lino lirimu amateeka. Togenda kunteekako biwundu. Ne famili zaffe kutuuka kutukyawa. Because we just imagine singa baku ataka tambiko na mama wo bo muntu ye nabi atalimu ninga bamuvuma kululu chicho sobolo kola gomanye chivumo chobo mutaddeko no mulembo bo mutaddeko mutima abazadde batusa nokwevuma abana lwa TikTok eno lwa misenge jino kuvuna ait lwa abantu abatategera kutandika kugoberera abano biswaso angule byabavubuka techikulaga mulimu gwe chikola ne gubbo kuvuma buvumi bantu ye problem ye content wabo wano chester kiririzamu nze nzikiriza njerega kola buli kimu kyonna kyoyagala ku app ne once no yingiza abantu bange mu bintu byo nange nja kusiba omuntu era nzikiriza nzo kuononera ko sente zonna ne nga mvunye justice miki taina kye yakoze ndi nkutwala ku police station nzo nvuma boto ne filing omusango mu court lwetukutte tovaayo Pakanga buli omu ategedde nti ebyo nayogera bya bulimba. Kozi mulimu ebintu bye basiba ku bantu nga takiinaako bujulizi. Olw'okuba yajja kwogera agende nakyo. Bino ebintu tebivaawo. Abaana baffe n'abazzukulu bajja bisangako. Nti Kayanja bamwogerako kino. Njagala okyogere ng'olina evidensi ku kyo. Njagala ove kozi nze sina gwe nali nvumi. Kuno ku internet. However much nsobola okukulitisizing ensonga. Naye nga siwe mudde muntu ate sigoyinga beyond gwendi naye mu conversation. Ndi numbe mama wo, numbe tata, numbe abatalimu, lwaki okola ekyo. Katuyina problemu y'emisege gy'emivubuka gine giri ku TikTok nga talina kya presentinga. Talina kyateeka ku table. Yayagala kulumba buli gw'olaba alina kyakoze. Miki akola mu video bwe ye munnakatemba
abantu bamugoberera lwekyo kati buli ayagala okumanyika ayagala avume muki no limiki buli ayagala okumanyika ayagala avume era balaganga abaliko bonna anti kati nabayo kati walabye ne bu video gye bamikwatidde bavubuka bonna bali mu room emu bwe bulili bye biki bwe bali abo bavuma abantu ku internet kuno rumwe mumwe musulamwe muje kinabiro cheki kimwe na mulyomo bali mutabasana kujibera mu na masati bege ya mbudeli nengo oli muntu avuma muntu asula mu apartment obuddo obwokola nebisere byokola muko muko atakomande kumacha nga bali mukunywa walaji so olaba bavubuka abataina mugaso wano mu Uganda abataina kye basobola kwekolerawo bangalo obunani abalera obuleze engalo abakuba emisota ku kyalo nti bayingidde mu community y'abantu ne batandika okudisorganizinga abantu abavunaanyizibwa toyinza kudda ku maama wange n'omuvuma ne sitakunoonya ngunoonya tuba tujja kulwana ku nsi tulwane mu kabuli ne muggulu twekubira eŋŋumi ng'etokota butokosi okitegedde kuba nze toyinza kudda ku maama wange abasinga be nadenda banga bagamba that's the downfall ya ati kati nabayo abantu banabo ku internet tebafumiitiriza mulina pulobulemu emu nti temufumiitiriza naye gwe just imagine maama wo kwe tulikeera oba omuntu n'amukeera n'amuvumira wano ninga okimanyi ti ne kye bawugera tekiriiyo oli n'asinziira eri oyeebaka ku maama we oliyeebaka ku maama we obiinako obujulizi olw'okuba ye alina kyayagala ayiseewo olw'okuba aliwo community ensi lwe lwawe etakumuvumiridde gyakomunicatingira bajja kuteekako layiti olyose n'ovuma olyose n'ovuma naye nga bakosa emitima gy'abantu bakosa emitima gy'abantu abatalina kye bamanyi maama wange atayowninga na smartphone gw'otandika okumussa mu ntalo zo otandika okwata abaana baffe na buli omu yenna okumuwemula gw'otamanyi gwe nze nvuma nga nze njogeraako nga bwe nakwogeddeko nyanukula nga bwe nakoze eki lwaki ovoola abantu bange mwe tujja kulwana mu nsi gwe biringa wabivaako manyi beerabira ne balowooza nti gwe ojja kuvuma abantu ogende nakyo nze ne nkukwatako mu ngalo ttaano bwe nti nga wanvuma ne bwe waba wadusitukira obusitukizi ne bwe riba meeting nga pulezidenti waali wali ne bwe tubange tuvudde mu nsi ne tugenda mu ggulu katonda agusala ngumye evuga nze nkubuulira bano abantu boola abanyiiza batadde abantu mu depression wano batuwawudde ne famire zaffe nodda ku bantu n'ovuma maama w'omuntu n'amukyawa lwaggwe naye nga ne byoyogera n'owemulawemula abantu olw'okuba mwe baabakuliza mu famire enfu baabakuliza mu myalo eyo gwe n'ojja ng'okuwemula tekukulinaako buzibu nodda ku maama w'omuntu taata w'omuntu abaana b'omuntu n'obateeka mu katembawo olw'okuba gwe oyagala folo naye folo eyange nze ojja gifuna naye tujja kulwana ku nsi mu kabulu ne mu ggulu eno yeno tujagyongerako tugenda giyongererako ddala ndowooza yite tugenda sukawo wano kati bamututewa ku polisi yavuddeyo ate byamutadde byadagala mulabisamulabisa mbuyadagala mulabisamula yabadde amukwata n'amusiba ne wabaawo wano gwe basalira abakyali bato nnyo mukwate omulemezeeyo bamukwate bamusibe nze nga nkukwata ng'ogamba nti bakuta bakyali bato njagala nnyo omuntu aveeyo ayogere ebintu ng'alina evidensi nti nze nsonga eno neno neno awo oli w'amaanyi ne toyinza kudda ku bantu batali mu ntalo zaffe toyinza kulumba maama wange toyinza kulumba famire yange nze nvuma nga Kayanja nze ate bwoge oyinga biyondi oyina okunyonnyola biki by'oyogera kale tetugenda sukawo wano onaku olwaleero sebo nkwebaza leero leero lwakubi lwetubeera ffenna kankuwe namba yoli omwana omuwala tumuyambe tuyongere ku processing mpola mpola kale kuba tuyona ensi yange Uganda atakumira mpira abankuumire.